Ngo bulango but NBS ya later TV shows za music nyingi atenga ngaziwera no kwa presenters the platform to present no kunyonyola. So to me this is the most important part that it played. Chiwo nakulwa lero nga NBS eweza imeka 15 kitegeza chi ero bulambwa ziza bafana mu career yo. It's so good that thank you so much NBS TV okumakinga abayimbi mtu yambye nyo kubera omukutu kwa tutusiza obaka wa for music eri abantu era NBS tebakomye kubayimbi boka NBS mwebale kuwereza emyaka gino 15 because mucho sizo bulambu abantu banji abantu abasinga bakolede hit ze nyimba zaabwe kwa NBS ku fan base NBS emakings abakozi wano abantu banje abavudde wano bafuka bana bya bufuzi banji ni namba so NBS emakings ba presenters gamba enough value nti NBS ya amanyi mtu wabakulya kwa NBS there's a way to mtaswa kujanga mba t-shirt ya NBS e wantu ne batamu twala serious nchi kwa baba mnyi NBS ya gamba chintongo le chikuru chi bachesi gabantu so NBS wale kuwe desire bali making a music wa entertainment ku entertainment NBS kubye nyonti yetu sene kuba ne tujesiga amanyi ne gabamanje NBS ne kola NBS radio NBS amanyi ne gabamanje ne kola Sanyuka TV NBS amanyi katibinji nyo betulirele bigenda maso binatiro kufuluma so NBS chintu chankize eri yemu ku company kugamba e Uganda ezenkizo abantu abantu zebenyumiriza wadde abantu emirimo tutumula ebifa mugwanga we wawo mutaba mulungi byonna byonna ne at least NBS ebitundu ebirungi byebingi okusinga ebibi project ya soka ne NBS yaliji nyingi zenkoze nyingi ya soka gama nyingi I can't remember the first one kubanga nyingi kubanga nakati waneranzize because I have to show up nga show yange ya soka daraji bayita jibali bajita pomini abantu bafemo pomini yali ku ambiance parking of course NBS kwetu asinziranga ne tunyonyole nsinti tuli babi era bajula wali edinga tebaina bakolachi kugamba ya abantu babadde batulabanga ku NBS kuno music wa fenaja katinga show yange kani ve baddo NBS yemu ku bampa dobulango yampa plat yampa bulango ku NBS kusanyuka ne ku radio nga ne mutaimu njagala okuchalira wenzijira ne nchala so oba mawulire oba muchi so gamba tu I'm like at home nti NBS wembera onze mbanga aliwe wakakubanga ya bisinga ndi mukwano gwe NBS dala dali bya dala era nayo nchimanyi mukwano gwe nkubanga tetetetera nga o block yonna mukutukiriza chemba njagala nga nchisa kwa NBS mwe bale kuwagira music wa femwana anze ngwa mu reality ebintu bya federation ibino bwa abantu abi wakanyiza nga biganye ne biva okugamba ne bibe ne tuberanga gwe ba federation tuina za genres of music nti raga kubanga bebamanyi raga yimbi bwati ya bam performing abati ya no gamba yaka don't come ngezo zezi zeziringa ezili mabega wa Cindy president wati wa uma kugamba uma ne beranga e ino college chinto chino kola chi okolebwa na yenga mucho nacho chidi manyi nti abantu wano ku bantu banabakoza amanyi te waya sola kwiriza linya lyo kugwa kubeeranga enchapa genda mu uliranga byonna byabala abala kulya oba kulya mbanne ruko bakola chi manyi ne kintu chichaddala buli omwe agala kibere kirungi era esala yange enzo kubeeranga tutu kwa kulevu nga abayimbi bakwataganye government yashitegede nti no business nga abawagizi bafunamu mu bayimbi bawagiranga ne muziki wa fena fetu funamu.